Abakola Mumakaddiyizo agenja ulo nokulambuza abagenyi wano mugwanga inchaya lero bakedde kwetaba mu musomo ogugendereddwa mu Okubangula mukukunganyamu ebintu ebyoleka ebyafayo byagwanga Uganda nokutumbula enkolagana wakati wabwe nabo gibajje ebintu bino. Information about the different collections through social media, okay, and maybe so kye kimu ku kituleese wano nga twagala okuba training bayige engeri gye basobola okukunganyamu ebintu byaffe ebijjayo ebyafaayo bya Uganda ebijjayo ebyafaayo bya communities ez'enjawulo. Musomo guno guyindidde ku National Theater era nga guwomeddwamu omutwe aba Uganda National Culture Center kusanaba International Council for Museums wabula nga bino we bijjidde nga bano beteekerateekera okujaguza olunaku lwa Mumakaddiyizo mu nsi yonna olubaawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno. Ekyamaanyi mu training eno Okubangula kuno kyakulaba nti twekolamu omulimu ne tukola ne tubeera n'obumanyirivu bwe byetukola ngaffe. Omusomo guno gwetabiddwako abakozi okuva mu Mumakaddiyizo ag'enjawulo wano mu ggwanga songa gwetabiddwako n'abali ebweru w'eggwanga ku nkola eya Zoom wabula nga bano basinzidde wano ne bategeeza nga Mumakaddiyizo gano bwe batandise okugabunya n'okugamanyisa ku mikutu emigattabantu kiyambeko mu kwongera okugatumbula. Enkola ya technology ejja kutuyamba nnyo naffe tugifuddaddeko nyesira kugamba nti technology ennaku zino etambuza ebintu mangu ate ereeta abantu kumanya ekitambula mangu ekiriwo n'abantu kumanya kiki ky'olina kubanga tubeera eyo obanga technology ennaku zino eyamba abantu kumanya kiki kye mulina mu museum yammwe. Twagala abantu babirabireko era babeerewo mu mulembe oguliwo ogwa digito ng'ate babireetinga kubiri babirewo bulungi. President w'ekibiina ekya International Council of Museum nga kye kigatta Mumakaddiyizo mu nsi yonna Samuel Alfred agamba nti abantu abakulu basanye okubeera abasaale okumanyisa emiti emito ebintu ebibeera mu Mumakaddiyizo gano. Naye n'omuntu abakulu tubagala nnyo kuba be balina okwegeresa abaana baabwe maka ewaabwe eyo bamanye ebintu bino nti birina omugaso. Wabula ono yennyamidde olw'abantu abettanira okusanyawo obutonde bw'ensi kyagamba nti kya bulabe. Kakati environment bwe babanga abantu bagyonoona abantu obulwadde bujja kubeera ng'era bubatawaanya kubanga abantu bafa abedda abatuzaala bo tebaalinanga na kugenda mu maddwaliro buli ssaawa mbu bejjanjabisa naye nga bakozesa ebiri ebisimbi emiti egy'omu nsiko egyo ne gibajjanjaba era ne babeerawo mu bulamu obulungi. Ekyo kye twagala tuzeewo obutonde bw'ensi bubeere nga bukyaliwo. Abamu ku beetabye mu musomo guno baliko bye boogedde. Bingi nnyo byenjigiddemu bye nali ndowooza nti mmanyi naye ate abakugu bwe babitunnyonnyodde n'ekizuula nti ddala mbadde simanyi nga bwe ndowooza nti mmanyi. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulu.